Miki n'abantu abamu abadayihadi ba Nuupu ekintu kye mutategeera mulowooza mbu nze ndi mu kujjonkera principal. Nedda, siri mu kumujjonkera. Gwe sooka otunuulire abantu bonna abajja kwolwo abaagenda ne bamubongako wadde yali tabayise nabo nga bwe mugamba nanti yampita timwesibako. Abantu bonna abaagenda ne bamubongako obalaba yabawanga zi smile ziri ezimalayo zi crocodile smile eva kuno mpaka kuli abamu n'abawa zihaaga bala n'abakwata mu ngalo bala n'akola ki yakola ebintu bingi awo mwabiraba. Naye nze bwe natuukawo ate n'abeera nga bwe gamba tammuka kitegeeza nti abantu bajja wooli 5 banano balaga smile ey'akabi omu n'omulaga face nga tetegerekeka wabaawo ensonga. So mutegere ensonga yange tiwaliwo ekibeerabeera awo ekyaddala kyo kyali kirabika nti weekiri. Naye ate omukulembeze ow'abantu agamba nti ndi mukulembeze w'abantu bonna takola bw'atyo. Alina ekirala famire etasobya nga mmwe mugamba nti mmwe temusobya omulangira mwabadde mwetondera waaki. Kakati wabadde oyogedde bulungi Suna yanguzeeko ttebe Suna yaze nampagira mu mbeera yonna gye twasobodde okikolamu. Kati ssaawa zino twetandise kujjonkera ate nga n'ensonga ziri tozitegedde. Naye mujeebu vidiyo bonna abo ba Shalom baani bonna bagende wali Bobi Wine ne bamubongako. Sijjukirayo muntu yalina invitation ya Bobi Wine nti okugenda wali weetaaga invitation a special one. Ba Shalom bagendayo nalaba Zahara Toto nalaba Pastor Bugembe nalaba bantu bangi bagenda ne bambuza kumuzanye bu video mujja bulala. Naye kwa bonna njagala waveyo omuntu agamba nti anze nalina invitation. Kubanga yali omuntu asinga amasanyaze mu kizimbe twalina ogenda tumubongeko era nga bwe twagenda ne tubonga kumulangira. Kati Miki Wine ebintu bifuna bubi. Wabadde oyogedde bulungi njogeddeko bulungi kati ate obikyusiza buno bubonero oba bulaga kuba kati Miki Wine oli mu family ova mu family eyagala obuyinza eyagala entebe. Nebino ebintu bimulabanga ebitono biri mu kulabisa nti enkima bwebeganya osala ogw'ekibira ng'omuganda bwagereesa ng'omutanafuna buyinza. Kati ate omuntu bw'afuna obuyinza enkima eneesalirako ddala ogw'ekibira